Abasuubuzi mu katale k'e Busega be bajjiriddwako ebintu byabwe. Omuliro bwe gukutte akatale kano ku ssaawa 5 mu kiro ekikeesezza olwaleero nga guteeberezebwa kuva ku masannyalaze agayungibwa obubiimu. Buli waya ebadde yakutte nga buli waya ekutte. Naye waya okujja okukwata nga zirina kuba zivudde waya emabega awo. Kigambibwa nti omuliro guno gutandikidde mu kifo awafumbirwa emmere awaliraanye amaduuka era nga gano ge gasinze okujja era ng'ebintu byonna ebibadde mu maduuka gano bisaanyeewo olwo ne gusaasaanira mu bifo ebirala. Si masannyalaze kubanga amasannyalaze gazigadde gakyala. Bwetutuuka okugambibwa okuzikiza gagaaga. Ebintu omuli zi firiji, ebintu ebikozesebwa mu saluuni n'ebyo ebikozesebwa mu ssoma bye bisaanyiziddwawo era nga bangi balabiddwako nga bakola butaweera okusobola okutaasa ebimu. Abasuubuzi bebaziza poliisi ezikiriza omuliro olw'okutuuka mu budde ne basobola okutaasa ebimu ku bintu byabwe. Naye kyetulabye mutukoledde eky'amaanyi mwebale kujja tuyamba. Tubadde bubi nnyonnyonnyo akatale kabadde kaase konna nga kaweddewo. Tweyanzizza ne poliisi yonna. Kino abasuubuzi bakitadde ku bukulembeze bw'akatale kano obutali butebenkevu nga bagamba nti babagiraako abakulembeze abaali bakola kyokka ne babateerawo abo abatabafaako nga kwe batadde n'okubaggyako ssente z'obukumi. Bangi balabiddwako nga bakaaba nga n'abalala babawaniridde buwanirize olw'entiisa gye bafunye. Tutuseeko mu katale kano enkya ya leero abasuubuzi abadde abanyiikavu ne bakukkulumira abakulembeze baabwe olw'obutabafaako nga bangi bategeezezza nti ebintu byabwe bingi bibbiddwa era ne bawera nti abakulembeze bano balina okubiriwa kuba ssente ze baabigulamu zibadde za looni. Ye ssentebe w'akatale kano Salongo Bugembe yeganye ebyogerwako n'ategeeza nti kano kabadde kabenje ngera we kasobola okuba mu bifo ebirala. Nga waliwo obuzibu bw'abadde gwazze ebintu okubbibwa ekyo kyo tekirinaako kontro yamu naye nga poliisi yagerezaako nti yeetoolola akatale kokka. Nekyo ganti ebintu abantu basasula siringi 10 z'abakuumi era zisasulwa bakulu. Abdu Muwonge yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.